tajulula kwagala kwe ibizabwe oleraba Yesu wali omulokozi mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu amasabe mutuuleko Mukama waffe yeebazibwe badde neebuuza enkuba eno etutayimize bweti n'etonnya enningi ennyo bweki naye mukyala Kiyingi agambye mbu ogwo guba mukisa era ng'obujjala gubeera mukisa kubanga ogutugizza ne mu ntebe zaffe ziri eri ez'embaawo ne tufuna obwa pulasiki ne tusobola okujja wano kubanga kiyikiridde enkuba etonnya nnyo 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 naye Mukama waffe yeebazibwe ku lwekyo ogwo nagwo gubeera mukisa etujja kwekwasa fe abaliwo twali tulina mu kanisa era Ebeneza nga tutandika mukyala Kiyingi yali omuwanika waffe naye yatugamba nga twagala ne tutunula ng'oli atudde ku ntebe obwa pulasiki atunula emabega n'akubuuza nti nno otunuulira oyagala yaani gwe wazze n'olwekyo kakati gwe yaze lwaki otunula emabega olowooze nti waliwo omulala agenda okukola ki okujja waabaana ajja kujja bibye naye naawe gwe waze n'olwekyo ffe abali wano tuba tukoze eki Katonda ffe aba yayise nga tujjukira kya mukyala Kiyingi kye yayogeranga ekyo Mukama waffe yeebazibwe enkuba etonnya naye gwe omukisa nga bwe tuwulidde tuli mu ngero za Sulemaani essula eya 29 essula eya 29 gye tutuuseemu era twebaza Reverand Kyobe olw'okututeekateekera obulungi kuba twava mu ssuula esookera ddala eggundi eno erina ennyiriri erina essuula 31 n'olwekyo tubuuzayo essuula ntonotono ekitabo kyonna kyo tukikuba olukumu ki mu mutwe Mukama waffe yeebazibwe tuli mu ssuula eya 29 engero tutandise n'olunyiriri olwo lwa 21 Mama Kingi tweyanziza okusomera ekitundu obulungi Mukama waffe yeebazibwe omutwe gwe natuumye okubuulira kwa leero obukulembeze bw'omutuukirivu obukulembeze bw'omutuukirivu buli mu ssuula eno obukulembeze bw'omutuukirivu tuli mu leero si lumu Novemba tubuzaayo omwezi gumu tugende ndowooza 2025 ndowooza 2026 awo ng'atandika kitegeeza omwaka gumu n'emyezi mitonotono ndowooza okwesiba okugenda kubanga kutandika abantu abayayanira ebifo abantu abakola batya buli omu yenna ng'ayagala obukulembeze naye obukulembeze bw'omutuukirivu buli liddawa buli mu ssuula eno eya 29 Mukama waffe yeebazibwe engero zize zitulambika era Sulemaani yawandika ebigambo bino dda era nali mbuulira ne ngamba mbu byaliwo weebiri ate era birikola ki biribeerawo Mukama waffe yeebazibwe kakati bino leero tutuuse ku bukulembeze bw'omutuukirivu obukulembeze bw'omutuukirivu buliwa tugenda buva mpola mpola tulabe engeri gye bukola ki gye butambulamu era omukulembeze yandibadde yeeyisa atya mu bukulembeze bwe okubeera ng'atuukirira era ng'akola ekyo ekimusuubirwamu ng'omukulembeze Mukama waffe yeebazibwe kakati tutandise n'olunyiriri olwo olwa 21 lugamba alera omuddu we nga yeekanasa okuva mu buto bwe alimufuukira omwana ku nkomerero kati amakana nyalanga simbe ku nnyiriri zino eziddako olunyiriri olwa 22 lugamba omuntu ow'obusungu aleeta ennyombo n'ekiruyi okusobya kwe kuba kungi nnyo nnyini omuntu ow'obusungu twagambe tutunulira bukulembeze era abakulembeze baneeyisa batya era beeyisa batya omukulembeze yandibadde asunguwala okusunguwala kwa buntu oyinza ogamba nti no ate lwaki nga sinyiiga oli ayinza okubanyiiziza naye omukulembeze tanyiiga ng'atali mukulembeze Mukama waffe yeebazibwe omukulembeze tanyiiga ng'atali muki ng'atali mukulembeze wewaawo obusungu bujja era ne Bayibuli eno egamba nti ng'enjuba tennaba kugwa ku busungu bwo wandibadde obusungu obuleka ng'enjuba tennaba kukola ki kugwa ku busungu okitegeeza oba wanyiize kawungeezi toganya na njuba kukola ki kugwa nga tonnaba kukola ki kunyiigulukuka oba obusungu okukola ki obujjawo so kakati luno olunyiriri tugamba omuntu ow'obusungu lugamba nti omuntu ow'obusungu aleeta ennyombo n'ekiruyi okusobya kwe kuba kungi nnyo
nyini kamaffe yeebazibwe tujja kugendako nja kusabako omuntu asomereko ku ngero 29 ku ngero 15 18 15 engero 15 engero 15 olunyiriri olw'18 ejakandula ku ddoboozi enkuba etonnya nnyo babere nga bakulira engero 15 18 kyala kingi omuntu ow'obusungu akanuula oluyombo naye alwawo okusunguwala akakkanya empaka. Mukama waffe yeebazibwe. Alwawo okusunguwala akakkanya ki? Kubanga olwawo okusunguwala nga bakunyizizza oba olyawo nga n'empaka zikola ki? Zikakkana ne zibadde zikola ki? Zigenda mu maaso. Ye mukulembeze, tutunuulira omukulembeze yandibadde yeeyisa atya? Wandibadde onyiga nga atali mukulembeze? Ye wano essuula tugambye olunyiriri tugambye bulungi mukyala Kingi wagambye lutuleetera bulungi okukola ki? Okubeera nga bw'oba mukulembeze n'olwawo osunguwala empaka zikola ki? Zikakkana. Mukama waffe yeebazibwe. Tujjagenda mu maaso, tujja kandula ku ddoboozi tusobole okuba nga tukwatagana bulungi olw'enkuba eno. Omuntu w'obusungu asaanula oluyombo naye alwawo okusunguwala akakkanya empaka. Senga bakadesi babadde bali muna bagenda okwesimbawo ako nako bandibadde bakanootinga ng'omukulembeze, kubanga omutwe guno nagutuumye obukulembeze bw'omutuukirivu. Katonda ayagala atuukirije ng'okoze eki nga bwesimbyewo, kubanga tojja kubeera ng'ofaanagana ate bye bano b'okola ki? B'okulembera. Mukama waffe yeebazibwe. Katweyongereyo tugende mu maaso. Tujjasomako ne mu Zabbuli 37:8. 37:8 tukyali ku busungu. Omukulembeze yandibadde yeeyisa atya? Kubanga olunyiriri luno lutugambye tuliko omuntu w'obusungu aleeta ennyombo n'ekiruyi, okusobola kwe kuba kungi nnyo nyini. Saba musomereko ku Zabbuli 37:8. Zabbuli 37:8. Yesu Lilian. Zabbuli 37:8. Lekanga obusungu ove mu kiruyi, weeraliikiriranga okwagala obwagazi okuleeta obubi. Damu. Lekanga obusungu ovenga mu kiruyi. N'okomaawo. Lekanga obusungu oleke ovenga mu ki? Batugamba kulekanga busungu. Nabadde ntandikanye ngamba omuntu asunguwala, kituganye asunguwala. Yerekanga obuki? Osobola okwefuga. Ojja kulowooza kubanga oli ayinza okulama n'agamba kisinzira ki kye babeera bakoze eki? Banyiizizza. Ne wano Bayibuli etugamba lekanga obusungu busegulire. Waliwo lwe nali mbuulirako ne njogera kubanga ne njogera ku kintu kye nali mpuliddeko kye baagamba. Omuntu ng'abadde akusunguwaza, edda abantu baabasunguwazanga abaami ne basunguwaza abakyala. Naye obutayagala kumuddamu n'abanga ebyagunde eby'oluyombo okubeera, baatugamba ngu baabatikanga amazzi mu kamwa. Kakati ffe abasajja oyinza obutabatika amazzi mu kamwa, wejjeewo mpolampola, ddako ebbali. Batugamba lekanga obusungu, kitegeeza vaawo obusungu we bukola ki? We buli. Bayibuli wano yetugamba, era nga badde ng'asamba gy'ensomerera akadde ekisa bagenda okwesimbawo ekyo. Kubanga eri omuntu asobola okukusomooza n'akusomooza. Mwali mulabyewo abantu be basomooza nga beesimbyewo ne bamusomooza. Waliwo omukulembeze omu gwe nalaba ndowooza zaali nsize ebweru eyo, naye baamugamba ky'oba okola omuntu oyo yeesimbyewo asunguwala nnyo, naye ky'oba okola musokeesoko oyogere n'ebitaliiyo. Naye n'oli naye Mukama n'amukozesa nti no ddala kirabika ono alabika byanjogerako. Ekyamazima waliwo omuntu akwogerako ekintu nga tokimanyi nako yadde gyekisibuka. Naye n'oli naye yabbe kye bayita okubba ebibuuzo. Yali mukambwe era nga mutanyigirwa bagamba mutooke Salongo taliiwo, yalina engeri gyatulunganya mu Luganda nga tanyigirwa muki? Mu nnoga. Naye nabba ebibuuzo kyeyakola yagamba nti kakati oyo omuntu twawulidde nga baagala kukusoomooza bakusokeesoke. Naye gwe ky'oba okola tokola kitomuddamu. Naye nga ne wootandi kiŋŋambye
nze nakibaza dda nti bajja kukola bwe batyo. Baamuvuma ne bayogera n'ebyani n'ebikibyanira n'omuntu asobola n'okubulya ne jjajjawo we baabaziika ng'ate ne jjajjawo tebamuziika nga waawo waagamba. N'akubuulira ekintu kugamba ekitali nayo yadde ddala. Naye kye yakola nga bamuvumye bamuwemudde n'okuwemula kwalimu. Naye teyanega kigambo n'ekimu. Yasirika busirisi. Bagamba aleka obuki? Aleka obusungu. Zabuli 3:7 eyo. Aleka obusungu. Ate era ne wabeerayo omulala ye we yavumaavuma omuntu n'amuvumaavuma n'akola kyoli ne baganda bakola ki ne bamuwaabira n'omuwaabira kubanga yawemula n'avuma n'agagambo kuba wali otuuka n'obeera nga tovuma naye ng'owemula n'okuwemula. Kati bwe yavumaavuma omuntu n'agamba anteeka okukola ki ogenda okukola ki okumuwaabira. Bwe yagenda okumuwaabira atudde mu gundi mu kkooti n'alabamu oli amuwaabira n'agamba musirusiru gwe n'ompaabira otya musirusiru gwe. Omulamuzi yamanya bumanya nti ono era byajja amuvuma olaba amuvumidde mu kkooti wanne noti musirusiru. N'olwekyo olina okufuga obusungu. Tebereza ali mu kkooti naye agamba musirusiru gwe ompaabira otya n'ayongerako n'ebigambo ate bamuwaabidde kuvuma ate ne mu kkooti akoze eki? Batugamba okuleka obusungu. Kamaffe yeebazibwe. Tuli ku mukulembeze we yandibadde yeeyisa wakati waggulu w'omutwe guno gwe natuumye obukulembeze bw'omutuukirivu. Kamaffe yeebazibwe. Era tujja kusoma ku ngero 29:11. Alabyeko ku ngero 29:11. Kyala Eva Namugga 29:11. Ddoboozi nga liri waggulu okuba engero 29:11. Omusirusiru ayatula obusungu bwe bwonna. Ne bw'okomaawo omusirusiru ayatula obusungu bwe buki? Bwonna. Talekaayo yadde n'akamu. Ye musirusiru. Tuze tulaba omusirusiru mu kitabo ky'engero kino. Omusirusiru agambye ayatula obusungu bwe buki? Bwonna talekaayo. Kugamba yinza ati kyakuvuma n'akuvuma amatwe emimwa n'agivuma n'endido n'akola ki byonna byonna n'akola ki byonna obusirusiru bwe n'abwolesa. Naye gwe gwavuma nga gw'okoze ekyosirisi. Omusirusiru ayatula obusungu bwe buki? Bwonna n'akuvuma n'ebitaliiyo. Wandi? Kyala kintu yagambye mbu abakkakkana. Naye ekyo tekikuweesa magezi. Ekyo ky'oba okoze. Kakati kanyemaleko etuli kakati kakati nteredde. Kamaffe yeebazibwe. Ye mukulembeze. Batugamba omukulembeze obutakola ki? Obutaba nga atali muki? Mukulembeze. Tujja genda tukyali ku mukulembeze yeeyisa atya. Mu bukulembeze bwe bakuwadde oba obwensi buli oba buno obw'ekkanisa. Engero zino zitulambika bulungi. Oba buli obwensi oba buno obw'ekkanisa. Ndi mukebezi. Ndi wa mawulire. Amawulire go togaleeta mu ngeri ya busirusiru kubeera ng'okola ebintu ebitaliiyo. Eriyo abantu abakubakuba ebifaananyi n'ayagala akole eki n'akulaga nti nno yakoze eki. Tulina omukutu gwaffe ogwa famire. Ate era ndowooza famire ezisinga zonna zirina emikutu gyabwe kuba kati bwe byatuuka kati. Naye waliwo oli n'ateekako ebintu ntuga tebiri mu magezi kati bateekeddeko oli n'ateekako simanyi pasa simanyi akola atya simanyi biki byanye ebyo nga mu ngeri y'okubeera ng'alina ebintu byakola mu kanisa eby'ekiyaayeyaye ng'alinga alaga nti nokugaana mmwe mulabeko. Bw'obeera omukulembeze okola bya busiru ogasa oba togasa ng'omukulembeze. Ogasa oba togasa. Mati noyinza n'okulowooza nti no n'amanya atya nti sigasa. Olabira ku bantu kubeera nga bakusonga. Mwali mulabyeko omuntu ebiseera ebisinga nga obanga abadde ali wakati mu bantu naye nga bonoona olaba bamusonga mu busonzi bwa bikivu byatuuse biki byange. Bamanyi takola ki? Obusirusiru. Ng'oli mukulembeze nsaba kunsomerako tweyongereyo tugende mu mubuulize essuula ey'omusanvu olunyiriri olw'omwenda. Ate toyanguyirizanga. Omukulembeze toyanguyirizanga buli kimu kyonna kyonna ng'oyanguyiriza. Abantu abayanguyiriza abo nga tebeetegereza baba nabo basirusiru.
musanvu mwenda omubuulizi Buli mubuulizi kandula ku ddoboozi mubuulizi esula musanvu onnyola omwenda yennaku toyanguyirizanga mu mwoyo gwo kusunguwala kubanga obusungu bubeera mu kifuba ky'omusirusiru. mukama waffe yeebazibwe. Obusungu bubeera mu kifuba kyani ky'omusirusiru. Toyanguyiriza buli kamu ne kakunyiiza, buli kamu ne kakunyiiza. Siba obusungu buli kamu ne kakunyiiza. Abasajja bagamba tutera nnyo okubeera ffe ab'entondo nga tubeera entondo, naye era entondo ekiva mu ntondo kunyiiga. Omanyi omuntu asooka kutondowala n'atondowala akantu nno nga Katonda n'atondowala namugamba mwami obadde ki? Ndeka n'atondowala. Toyanguyiriza kukola ki? Kusunguwala. Likewise ngambye basajja naye n'abakazi. Lwakuba bagamba abasajja ffe tusinga okutondowala. Oli mukulembeze si buli kamu kajja kukunyiiza, buli kamu nga kakunyiiza, buli kamu nga kakunyiiza, n'akataliimu nga kakola ki? Kakunyiiza. Bw'onna omala okunyiiga ng'osunguwala. Omuntu asooka kusunguwala, tasooka kusunguwala n'anyiiga, asooka kunyiiga n'akola ki? N'asunguwala. Saba mugundi owooluganda Lilian oddemu statement eyo, saba okuddamu osomemu. Omubuulizi musanvu. Omubuulizi esula musanvu onnyola omwenda. Yennaku. Toyanguyirizanga mu mwoyo gwo okusunguwala. Kubanga obusungu bubeera mu kifuba ky'abasirusiru. Obusungu bubeera mu kifuba kyani? Ky'abasirusiru. Kati awo tujja kulaba oba oli musirusiru oba oli muki? Mugezi. Mu kusunguwala okwo kwa buli kiseera nga osunguwala n'ebitakola ki? N'ebitaliimu. Kansomeko ne mu version eno. Tosunguwala mangu nga waliwo okusokaasoka. Ndowooza mutegeeza leero n'agambye okusokaasoka. Tosunguwala nga mangu nga waliwo okusokaasoka kubanga obusungu bubeera munda y'abasirusiru. Version eno bw'egamba kyalazabe kigyatera okusoma. Tosunguwala mangu nga waliwo akusokaasoka. Kyekiri kye n'agambye oli asobola okujja nga ayagala kukusokaasoka n'akusokaasoka paka waakola ki? Baakuleeta obusungu. Ate baba Kingi atera nnyo otugamba, atera nnyo okozesa ekyabalokole oba abamonyevi saaviisi bonna okutwalizaamu kuba muyinza okuba nga mubaddemu atannaba kwetwalira bulokozi. Ekyamazima ate wenjogedde ekyobulokozi n'enzijukira Bishop Ssekajje yanjatuliza wano naye si bwe tuli bambi omugenzi Bishop Ssekajje. Naye omuntu omukulembeze atera nnyo okugamba okusoma amawulire n'okukola ki? Na biki byanye ebyo. Naye ndowooza nange kangateeko omukulembeze wekkakanyenga. Omanyi omulokole atera kukozesa mulokole. Wekkakanyenga. Ate era wakati mu kwekkakkanya beera mukalabakalaba ku nsonga ezigenda okukujjira mu maaso. Z'osisinkana weebale nnyo. Z'osisinkana. Omulokole beera mukalabakalaba era obeere mugezigezi mu nsonga z'ogenda okukola ki? Okusisinkana. Kubanga al'ogamba mbu n'ogenda kukola ki? Bw'ogenda okusinkana ng'agenda kukusokaasoka busosiisosi. Reverand olumu oba yali Reverand wano yayogera yagamba nti omuntu n'ajja ng'ayagala kumuwa amagezi naye ng'ate ye alaga nti n'ate abiina by'ayagala okukola ki? Ye ate yayagala okuwa amagezi. So omukulembeze ng'agajja ku kyamukyala kingi nti mulabe amawulire mukole ki? Atera nnyo temwalabye mawulire. Omukulembeze olina okuba ng'olabye amawulire oba omulokole n'omanya kikyo ekiri mu nsi. Naye era beera mukalabakalaba. Olunyiri wano lutugambye bulungi nnyo. Tosunguwala mangu nga waliwo akusokaasoka kubanga obusungu bubeera munda y'abasirusiru. Kamaffe yeebazi. Oyongere tugende mu maaso. Tukyali ku bukulembeze, omutwe n'agutuumye obukulembeze bw'omutuukirivu. Tugendeko mu Yakobo 1:2. Yakobo essula 1:2 agamba weewati. Kubanga obusungu bw'omuntu tebukola butuukirivu bwa Katonda. Ne bw'okomaawo. Obusungu bw'omuntu tebukola buki?
butuukirivu bwa Katonda. Gwe n'oba osunguwala otya era n'ogamba waliwo baganda bagamba ebikyamu ebibiri tebukola ki ebikyamu ebibiri ebibi ebibiri tebikola ki ebibi ebibiri tebikola kituufu. Ddamu sentiment eyo gisomye nnyabo nsaba kuddamu okunsomerawo. Oke kansomewo. Kubanga obusungu bw'omuntu tebukola butuukirivu bwani bwa Katonda. Gwe n'oba osunguwala otya kitegeeza amakulu kyembikuluza mu lunyiriri luno Katonda tajja kusonyiwa nti kubanga wabadde osunguwadde lwakola ki lwa nsonga. Era waliwo wasunguwadde nti mukyala Namugawe yanyiiziza Katonda onsonyi olabye ebino Reverand era bye yayogera wano n'agamba yali Reverand ndowooza n'agamba wano abagamba mbu simanyi mbu naye akaba simanyi bamusonyiwe ebyamusobako kubanga abadde muntu tulina engeri eyo gye twewolereza ak'obuntu nammwe ka buntu ako ka buntu era Mukama amusonyiwe ebyamusobako ng'omuntu kale koma ku byamusobako ng'omuntu ye yakutonda era akumanyi ki era aliwo n'abakola ebintu ng'ayagala obikola n'agamba nti naagenda kusaanya nyenyenyenya kati ng'ogamba nguno kubanga ng'omuntu wakikoze okigenderedde ti ng'omuntu yennyabo yogera nnyo kuulyo kuba ekyonnyanyi nabagamba muwulire amawulire yennyabo kati bayise etteeka ery'emmwanyi yennyabo ate kaakati bagamba kyate tulina okuddayo tutereeze nogamba nti ate mwali muyisa kyaki ate nemumala okuleeta ekisiikula abantu obusungu bansoose kiteesaako naye ate bamaze okukiisa nti ate kaakati ate tugenda batuyisa ate tuddeyo tukole ki ate tukiteeseeko ate kati nolabanga kugamba nga bikusobera mwekyo no mulimu kigambo okwetegereza nobeera nga mukola ki nga mwetegereza nga temunabakola ki tonabakola kintu kubanga obusungu bw'omuntu tebukola butuukirivu bwa Katonda. Nabwe kyaba Oluganda manyi ffenna tuli bakulembeze mbadde nkyaga abakandesa bagenda okwesimbawo naye ffenna tuli bakulembeze abali wano abali mu morning service essaawa zino kugendabako abali wano ffenna tuli bakulembeze naye batugambye kubanga obusungu bw'omuntu tebukola butuukirivu bwa Katonda. Please oli mukulembeze weefuge kubuulira nga nange bwe neebuulira twefuge obukulembeze bwaffe tetubuleeta mu lusunguyira. Mukama waffe yeebazibwe. Tugende tukyali mu ngeri 29 katugenze amalala g'omuntu gali mutoowaza naye alina omwoyo ogwetoowaza alifuna ekitiibwa. Nduddemu amalala g'omuntu gali mutoowaza naye alina omwoyo ogwetoowaza alifuna ekitiibwa. Mukama waffe yeebazibwe. Engero atugamba obutaba nabaki nabaamalala. Amalala gavaawa mu bampaanye nga bakuwaanawaana notandika okubeera ng'oli w'amalala. Nkyali ku mukulembeze nabagambye omutwe gwe natuumye guno obukulembeze bw'omuki bw'omutuukirivu. Amalala gatuyinze. Nze ntera nnyo ogamba abantu ku Ebenezer eyo ne ŋŋamba nti buli wensaba ate era nakati ntera nnyo kisaba buli wensaba saagala nsaba nnyo Katonda aleme kundeeta malala. Lwaki aleme kundeeta malala? Mwali mulabye ewantu nga bakutenda okoze ki weebale nnyo maama Kiyingi wano ye Kamenyo mu byenjiri biki byanyu byonna wa mission ye wuuyo biki byanyu ogenda okakala n'omanya n'ogamba nze ndiwa olaba bampaanyi. Amalala tulina amalala n'okuwaana obuwanyi ti mukikola mukyanga mwe mukeera
empewo eba nnyingi nnyo n'enkuba etonya n'ogamba nti nze nkisobola. Naye Maama Kiyingi nga naye ayina mu Bafiripi olunyiriri olwo olugamba nti nnyinzizza byonna Mwoyo akola ki? 13 Abafiripi. Mukyala Nyamuga jangu buyinza okulowooza nti neesomerawo nzekka, jangu okisomere bulungi. Abafiripi essula 4 olunyiriri olw'13. Tuleme kubeera b'amalala. Yakibeere nga kiva mu Bayibuli omwo. Kubanga olumu tulowooza nti nno tukikola ku lwaffe, era tulowooza nti nno ku byonna kife tusobola okukola ki? Okukikola ne tuleeta amalala gaffe. Naye ng'ate si ffe tukoze eki? Si ffe tukozesezza amaanyi gaffe, amalala. Olunyiriri olw'13 mu Bafiripi lugamba nti nnyinzizza byonna Mwoyo ampa amaanyi. Komaawo. Oyinza byonna owooluganda ali wano n'ampuliriza eyo yonna yonna ku mukutu. Mwoyo akuwa ki? Jawa amalala go. Jawa amalala go nti nze nsobola, nti nze kamenyo. Oyinza byonna Mwoyo akola ki? Mwate oyinza okulowooza nti agakuwa atya obulamu obwo bwakuwadde. Ne bukutwala ekitende, ne bukutwala mu mission yawo, ne bukutwala egundi, ne bukutwala egundi, ne bukutwala egundi, ne bukutwala egundi. Maama Kiyingi ono mukwano gwange atera nnyo okukozesa n'agaba baali balowooza nti nnamwandu. Kubanga yonna yonna akola ki? Yeetaba mu buweereza bwa Katonda. Naye ayinza byonna Mwoyo amukola ki? Amalala. Tukyali ku mukulembeze, sinaba kwerabira obukulembeze bw'omutuukirivu. Amalala. Mu bukulembeze bw'omutuukirivu temuliimu maki? Temuliimu malala. Oyinza byonna Mwoyo akuwa amaanyi. Wangi maama. Waba tagakuwadde mu olugala Lilian agaye tosobola kukola ki? Ekyamazima tosobola kukola. Naye amalala abakulembeze. Omuntu obeera mu kifo n'olowooza mbu kakati ekyo kikyo, era byonna byonna by'osobola okwagala okukola obikola, by'oyagala ggwe nga ggwe byonna byonna obikola. Amalala. N'olwaleero yatuyinzisizza ekiro ky'enkuba. Amazzi mayitirivu. Naye atuyinza Mwoyo akola ki? Mwoyo atuwa amaanyi. Saba kunsomerako oluganda Lilian Zabbuli 18:22. Asooka onsomereko Malaki 3:15. Yennyako. Era kaakano ab'amalala be tuyita ab'omukisa. Ne bw'okomaawo. Mwali mukyegeje nti ab'amalala ate be tuyita ab'omukisa. Ennyabo jangu bagambye obadde osomera wansi ate ku Mukama yeebazibwe mu Malaki. Oluganda bikula nange 3:15. Malaki 3 essula 15 wagamba weewati. Era kaakano ab'amalala be tuyita ab'omukisa. Weewaawo abakola obubi bazimbibwa. Weewaawo bakema Katonda ne banywezebwa. Mukama waffe yeebazibwe. Ab'amalala be tuyita abaki? Ne tulowooza mbu bakisobola. Naga Katonda nga yamuwa oyo. Malala ge ebyo si bya Katonda. Waliwo atera okugamba n'agamba waliwo ebintu ebibeera ebyaffe ku bwaffe nga tubyekweka mu bwekwesi. Ne tulowooza nti nno bya bwa Katonda. Bwe nali nsoma rehearsals wano omwawule yali ansomesa ng'atusomesa n'omukyala. Twatuuka nga ewamu ne tugamba nti nga Mukama ye mubeezi. N'agamba tekaliiko ako. Nga Katonda yayagadde. Tekaliiko ako. Kubanga ojja kwekokamu ekyo n'ogamba mu kiyambedde era Katonda kiyabaddewo. Mwawule baali batusomesa wano. Tekakola ki? Kati waliwo abantu abamu ab'amalala fe tulowooza nti nno bakikola ngera bwe kirina okukola ky'okubeera. Naye nga malala gaabwe fe tulowooza nti ba mukisa. Era kyova olaba twegombesa nnyo n'abantu. Wegombagomba biki ebintu by'otamanyi muntu byakola ki byali. Bantu balina agantuutu gaabwe ge bakozesa ate gabusiga akaseera buseera. Naye ate ekya Mukama kibeerera.
n'omuyita ow'omukisa naye nga ye ali ku bibye. Abamalala be tuyita abaaki si ba mukisa, malala gaabwe ago amalala. Bane ate ndowooza buli woolwa mu kintu woolwa mu bukulembeze newaki era nze nina okulowooza kwendowooza neŋŋamba nti waakiri obukulembeze buwangaaliremu ng'obuwangaaliramu otya ng'ova mu kino n'odda mu kirala naye kiri kiveemu kiri kikole ki. Nze mpangalige mu bukebezi okumala emyaka mingi bannonda ne babeera kati nasigala kubeera mukebezi w'abaweereza mpozi mukebezi w'abaweereza naye ng'ate era wansi mama kingi wano agaa wansi mukebezi osigala oli mukebezi osobola okuyambayambako naye nga olekera n'abalala ne bakola ki. Mama kingi akira nnyo okwesa ekintu olekera n'abalala ne bakola ki ne bakola wakiri baba tebaaliwo gwe basigala ng'obasupervise kuba mama kingi yabeera omukebezi emyaka mingi wano naye tasinza kulaba kintu nga kisobye n'akola ki n'agamba nze siri mukebezi. Kikyengezaako gamba omuntu waalwa mu kintu aleeta amalala muli n'abeera nawo amalala. Tulaba abakulembeze bangi ne minisitule eno eyagonde ey'obuweereza oli waalwa ewantu amanya wawe n'amanya wawe era guli omulyango temuguyingiriramu nga nkyali wano muyingirire muguli naye nga yagusingana bagukola ki baguyingiriramu amalala ziri entebe ziri eri sizeetaagawo nali bagenze etaaga wali ekyamazima ng'omukulembeze aluŋŋamye era ayinza okuba tazeetaagawo naye oyogeredde mu sipiriti ki malala awo babiki byane ebyo sizaagalawo wano nedda sizaagalawo wano amalala tetulowooza mbu bamukisa amalala. Kamaffe yeebazibu tunaatera okumaliriza tujja kusoma era tukyali ku malala. Omutwe nagutuumye obukulembeze obw'omutuukirivu. Mama Kingi nsaba kunsomerako engero 11 2. Tukyali ku mukulembeze era nsubiddwa nnyo saba bakandesi be badde bali mu kiraasi wano tumanye abagenda okwesimbawo omukulembeze yandibadde atya. Naye ekirungi bino mukama waffe omusumba yatuwa omukisa guno tubikanyugayo abantu ne bakola ki ne bawulira. Mama Kingi tusomere ku ngero 11 onyiri olwokubiri ye maama nasoma bwe wati amalala lwe gajja lwe wajja ensonyi naye amagezi gaba n'abeetoowaza. ddamu obwedda gogamba banna okusoma ennyo kandi amalala lwe gajja lwe wajja ensonyi we wajja ensonyi naye amagezi gaba n'okwetoowaza. Mukama waffe yeebazibwe. Ow'amagezi yeetoowaza. Ow'amagezi akola ki? Yeetoowaza akakkana. Mu vazoni eno amalala bwe gajja ng'obuswavu butuuse. Amalala bwe gajja ng'obuswavu bukoze ki butuuse. Naye obwetoowaze buleeta amagezi. Era ne balowooza ne bagamba oyo akikola atya ng'asirise ng'alina amagezi ng'akozesa amagezi ge tabuubuuka. Obukulembeze tolina kubuubuuka. Eri n'agyetagika n'agambye buli muntu anyiiga okunyiga naye tobuubuuka ng'omukulembeze tobuubuuka. Manya ng'ozze weesimbyewo oba ng'oli mukulembeze olwedde ng'oli mukulembeze baakulonda dda nti eriyo abakola ki ababuubuuka naye gwe okola ki kakkana weetoowaze. Omukulembeze yeetoowaza takozesa malala. Nina omubuulizi omu mukwano gwange nga bamuleetera buli kimu buli kakica yenna nga bakola ki bamuleetera. Nja kumuyita kakica kubanga era abeera kakica. Naye nayogera naye ne mugamba nti buli kimu baba bajja kuleetera. Nali mukebezi we. Buli kimu baba bajja kuleetera. Naye ate mukuleetera
ndowooza naawe gw'ojja okusengejja omanye omutuufu oba n'atali mutuufu. Mwali mutegedde nti omuntu atali wa nsonga yayagala ennyo okusookayo okuwaaba oba yayagala okusookayo okubaako ebigambo byakolaki byayogera. Era yawunzika ndowooza nga buli kimu aba akimanyi, n'amanya nti ono ayogera bw'ati n'oli ayogera bw'ati. Oli bw'ayogera bw'ati aba ategeeza kino, oli bw'ayogera bw'ati ayagala nkubagane n'ono. Mu bukulembeze puliizi bajja kuleetera ebintu nga byagala kukubisa munno, si kumukubisa kulwana naye nga mugenda kukola ki? Funa okuyombagana. Ng'omukulembeze olina okubeera ng'omanya, n'omanya ate mukyala Namugaze n'awaabira owooluganda Liliyani, naye ddala byamuwaabira ebya Liliyani bituufu. Omukulembeze yandyeyisizza atya? N'omanya ensonga z'oli n'omanya n'ensonga z'ono n'osirika. Kyova olaba abantu abamu ndowooza babasomesa, waliwo n'essomo lye bayita erya kansolingi, oli bamusomesa ogwa kansolingi, engeri gya kansolingamu abantu. Si kubumbuja nti Pawulo bamugambye kino bazze ne bagamba nti ddala era nebukakikola. Pawulo jangu ddala bagambye nti oli bw'oti ne bw'oti. Puliizi omukulembeze ensonga azikwata mpola. Omutwe gwa leero obukulembeze bw'omutuukirivu. Twogera ku malala amalala. Omukulembeze yandibadde yeetowaza, obakuleetera ekintu gwe weetowaze. Waliwo nno n'omuntu gwe bajja ne bawaabira ekintu n'amala wiiki nnamba nga tannamulaba oyo owooluganda gwe bamugambe, n'asiriikirira n'agamba ye, n'asigala ng'anyumyanyumya n'omuntu, n'anyumyanyumya n'oyo omuntu gwe baba bagambe, kumbe ng'amugya mu information ddala ntuufu ddala mukyala Namugaje bagambe Pawulo ddala yeeri, n'agamba kusinziira bwe mbadde njogera naye mukyala Namugono yandibanga akonjera, oba Pawulo yandibanga akonjera mukyala Namugono. Omukulembeze yandibadde yeeyisa atya? Engero zino ne zikola ki? Zitulabula. Weetowaze. Kamaffe yeebazibwe. Kati mukyala Namuga nsomerako ku Matayo 23:12. Teweegulumiza kubanga okoze eki? Oli mu kifo ekyo. Bino bye nagambye n'obeera ng'oli mukulembeze ogaa toyita wali, olina kuyita wali. Weetowaze ng'omukulembeze. Matayo nnyabo 23. Matayo 23. 23 olunyiriri olw'12. Matayo 23 olunyiriri olw'12 lugamba bwe liti. Kandula ku ddoboozi. Nti na buli ayeegulumizanga anakkakanyizibwanga, na buli aneekakanyaza buli aneekakkanya anaagulumizibwanga. Luddemu nga tokankana. Nti na buli aneegulumizanga anakkakanyizibwanga, na buli aneekkakkanyanga anaagulumizibwanga. Toyanze ebyo. Aneekkakkanya anaakola ki? Anaagulumizibwanga. Wekkakkanye gwe kiba ojja kifuna, bamanye n'okumanya, bamanye ne bagamba nti omuntu bw'ati ne bw'ati. Nga gwe n'ekitiibwa Katonda akola ki? Akuwa. Naye gwe weefuule maswanku nga buli kimu kyonna kyonna okimanyi, kankiyite maswanku. Wekkakkanya owooluganda, tuggyeko ezo ssente zo kubanga olina ssente. Kubanga baakulonda mu kifo olinga oli wa gundi wa kitalo nnyo. Kyova olaba nabuliiriza nnyo ne ŋŋamba nti nabuliiriza nnyo omuggo guno gwe bakwata abakulu kigubeerako egundi. Mubuulize Namuleja baguyita ku kiguno ogubeera eno gwe bakwata ekibeera waggulu. Ebeera mpenduzo. Empenduzo bakusoose obadde ogyerabidde, maama Kinyi yagikugambye, gwe gimugambye empenduzo. Naye nabuliza bagamba nti baagala kulaga nti n'osukkulumye obaako n'okola ki? Wookoma. Waliwo n'omwami omululu gwe baŋŋamba tukyali ku bukulembeze, omutwe guli obukulembeze bw'omutuukirivu. Tuze tusenvula. Naye waliwo wenzijukira oli yayogera yagamba waliwo mugundi omukulu w'Abakristaayo Ntake, kati Kanoni Ntake. Maama Kinyi ndowooza amumanyi.
Kanoni ntake tumumanyi Fernando ntake Kanoni kati wakatwe matazi naye bagamba akikola lunywe nnyo wabeera nga alina abakozi be era kuba bakozi naye waba ayogera nga bagamba abakozi bannange naye oli omusajja we tugamba biliyoniya naye agamba abakozi baki agamba bakozi bannange naye akola naye bameka bagamba nti bakozi bannange ng'omukozesa togamba mbu kya bulijjo nti buli omu akikola teyeegulumiza weebale nnyo mukyala Namuga wekkakanyenga ng'omukulembeze tunaatera okumaliriza Yakobo 4:6 Yakobo 4:6 tuli mu Yakobo essula 4 olunyolo lw'omukaaga enjabo naye yeeyongera okugaba ekisa kyekiva kyeyongera nti Katonda alwana n'ab'amalala olunyolo lw'omukaaga wagamba we wati naye yeeyongera okugaba ekisa ekiva kyogera nti Katonda alwana n'ab'amalala naye abawombeefu abawa ekisa. Kamaffe yeebazibwe mbadde nnoonyaamu Katonda alwana n'abaki alwana n'ab'amalala era alwana nabo ate Katonda kibookoze ziruma neweetonda alwana n'abaki gw'amalala go beera nago kola buli kyonna kyonna kisoboka ekyo kifo ky'olimu kubanga weefudde Katonda waamwo gwekola kyonna kyonna kisoboka naye puliizi bw'anaakussa wansi tolaba nti wali ku ttaka gundi ono omuyimbi Ronald Mayinja yagamba nti kibuyaga bwajja atwalanye byataakola ki ajja kussiza ddala wansi ddala fulaati tulaba kabaka aliwo kabaka gwe yajjako ebyo bugagga byonna n'amala omuzza mulayini n'aterera mu bayibuli muno mwe tusoma yali aleeta amalala n'abala byonna n'abimugjaku byonna n'amala omutereeza n'adda mulayini Katonda alwana n'ab'amalala omuggo gwe waguyimusa bw'ati paka kumaliriza nabwe kityo beera n'amalala go ng'ogamanyi essaawa yonna Katonda alwana n'ab'amalala. Tujja kumaliriza n'olunyiriri olwo tubadde ku lunyiriri olw'okumeka olw'23 buli assaamu katugenze ku lw'24 buli assa ekimu n'omubi akyawa obulamu bwe ye buli assa ekimu n'omubi nze ntuddeko ne bano wano eno naye sibikola natuddeko nabo wano eno naye sibikola tujjako ng'ogenze kale babuulira njiri negayazagayazaamu wano ne bano ab'amatatu wano twegayazagayaza oba bumu nabo era poliisi bwekusiŋŋaanamu ebyo ebigundigundi byammwe bye mulimu tebuli mugamba nti nno nti ddala ntokoze ekito bibaddeemu. Waliwo omuntu omu yansisa yagamba mbu waliwo bomu zino ezatulika egunju ezatulikawa zino ezatta abantu mu biseera ebyeri erugogo eyo naye yali tasuubirayo muntu wemu ebyo ebibaalabaala naye kankozese bibaalabaala ebyo naye nga bagamba oli yali agenze kuwerekerako buwerekezi munne naye nga ye tagenda kunywa tagenda kukola kibi byani ebyo bibakoleramu naye mbu yali agenze kumuwerekerako buwerekezi naye ate mu kumuwerekera n'asooka atuulatuulako awo ate bomu we yayabikira n'atuulatuulako awo oluvannyuma aveewo. Oluganda wewe wali wabadde ekintu ekikyamu n'omanyira ddala n'oteraliikira nti omwana wange abadde kubanga waliwo wantu wogamba n'ogamba tufudde bagambye ebintu balabika bamukwatiddemu omwo.
kuba sijja kusuubira nti no maama Kingi waliwo ebintu ebibadde simanyi ebbala y'egundi ekutta omuliro. Tufudde maama Kingi bannange, alabika afiiriddemu. Tufudde bannange, oluganda Lilian, tufudde. Era God forbid nga bw'ogambye bannange kanisa egudde oluuyi olumu weerute egudde, era ojja kwereka mukyala Kingi alabika yabaddeyo. Oba ntegereka kye ŋŋamba? Kubanga gy'omusuubira. Ejinisa kanisa wali eri mukyala, wali eri kanisa likoze eki? Ligudde likubye abantu. Owulira? Kijye babeera. Oli wano kubanga bakusuubira kukola ki? Oluganda bakusuubira wa? Mbulizi na Mulende naawe ojjidde mu nkuba, bakusuubira eno. Oluganda bakusuubira wa, gw'obeera wa? Njambawo ekyokulabirako, manyi maama Kingi ono tubadde naye mu buweereza buno bundi. Alina olwalwatajja twalingalina lankyawa waneeno. Kati n'afuna ebimubusaabusa n'akola ki, simbi n'awaata simbi n'akola biki byani bya akambe ne kamubaagula. Bwe kamubaagula n'ajjukira yadde waakubeera mu lankyawa, kolo teyakola ki? Teyajja. Era asigala yeevuma, yagamba banyeesera nakoze eki? Oluganda bakusanga wa? Buli ase ekimu n'omubi akyawa obulamu bwe ye, gwenyini gwe obwekyayisa. Obukulembeze bw'omutuukirivu bwe tuze tuyiga, tunaatera kati okumaliriza. Era nage saanajja nsomesa bakandekisi abagenda okwesimbawo. Essula ya 29, obukulembeze bw'omuki? Oli mukebezi? Oli w'abagenyi? Oli mubuulizi? Abuulizi abamu bakambuwalira abakulisaayo baabwe, abatali beno beekansanga. Nkugambe tokola kino, nze naaba nkyali wano, bwe naaba nkyali wano. Era asobola okugamba n'akugamba, sigambye abeekansanga tubaye tutambula nabo bulungi, naye ate tubiwulira ngera mukyala Kingi lwatwaba banye musoma amawulire. N'akugamba 2:24 bwe mba nkyali ku kanisa wano, tojja kukola kino. Bamanyi n'okwerimikinga kubanga bamanyi ba mwaka nga manyi nti ogwo omwaka nti wanaabeerawo. Bwe naaba nkyali wa mission mu buyinza bwange, tojja kukola kino. Olikikola mu bibyo, oba olikikola nga ku mulala, naye nze tojja kukola bino. Nze njagala kukola bwenti. Obukulembeze olina okukola ki? Okuteesa. Ate kimu n'omubi akyawa obulamu bwe ye. Kusaba kunsomerako, tunaatera okumaliriza. Era obugunje ne badde mpanvu kubanga tubadde tuyiga ffenna eby'Abaleevi 5:1. Eby'Abaleevi 5:1. Kyala Namuga twakoze naawe jangu. Agenda okutanga sura y'okutanga. 17. Olusookera ddala eby'Abaleevi essula 5 n'olunyiriri olusooka. Nti era obanga omuntu yenna ayonoona ng'awulira eddoboozi ery'okulayiza, obanga mujulirwa, obanga yalaba, obanga yamanya, bw'ataakyogerenga, kale anaabaako obubi bwe kanduddemu. Nti era obanga omuntu yenna ayonoona ng'awulira eddoboozi ery'okulayiza, obanga mujulirwa, obanga yalaba, obanga yamanya,
bw'atakyogerenga kale anaabangako obubuyi bwe. Mukama waffe yeebaze bwe toyanziza. Mulimu abantu abawetaaweta n'awetaaweta ng'ekintu yakirabye kubanga ayagala abbireko ku munne naga mukyala kindi tubeera naye nsobola okumwogerako kino oluganda lirya naye tubeera naye sobola jangu wano abakazi bali bansanyusa. Oli yagenda n'aguza munne oba walagi oba ki kati sente bwe yazisangawo no gwali suppose oziwa yali atamidde n'aziwa omulala ekyamazima yazimuwa naye we bajja ne beegira nonnenanyigu n'agamba bwajja mugambe saalabye ekyamazima omukazi bw'ati bwajja mugambe saakoze eki saalabye naye nga baazimuwadde abawetaaweta. Mukama waffe yeebaze obeera oba ofaananya oyo kansobeko mu baazi onyenya eddala ebyabaleevi 5 olunyiriri olusooka. Omuntu bw'atejjangako ku kintu ky'amanyi n'awa obujulirwa ku kintu kye yalaba oba kye yawulira nga kikyamu anaabanga azizza omusango. Kanduddemu, omuntu bw'atejjangako ku kintu ky'amanyi n'awa obujulirwa ku kintu kye yalaba oba kye yawulira nga kikyamu anaaba azizza omusango. Ekintu kyogere mama kijja atera okugamba mbu ye ayita wakati. Dakiika emu waliwo omuntu ng'ayogedde ekigambo naye bw'amala okukyolaba nga kijja muleetera obuzibu ne bw'aba bwa Luganda akyusa naga nze si bwe nayogedde neegaanira ddala n'olabira ddala omuntu nga akalira ddala nze mbadde njogera nabwe nti kugamba ekintu ekyo bw'oyogedde neewuunya naawe kakikubeera kuwaayiriza ate si gye tubadde lowooza kabaka mwako bebekulu olunyiri tugambye omuntu bw'atejjangako ku kintu ky'amanyi n'akyejjako n'agamba ntayi wadde mbulizi namulenje tuyita naye yakoze bw'ati kitegeeza naye abassa kimu naki waliwo price of hatred waliwo firimu y'Abanigeria yayita price of hatred baleeta omukozi ewaka we bamuleeta omukozi ewaka oba bano abayambako omukyala ng'atulugunya omwana omusajja omwana nga amutulugunya buli kiseera buli musajja wajja ng'asiŋŋana amutulugunya biki ng'atulugunya omwana ng'amutulugunyiriza ddala talya na mmere gye baliddeko yakola biki byani ebyo buli kiseera yakola ki akuba ng'amutulugunya namuga omwana gw'otulugunya naga mwami ndekedda aye sijja kukola ki sibalwise ng'omwami agenda safaari yali wa safaari katono olw'obusungu bwe bulijjo abadde amutulugunyako ye kankube bukubi musekuzo yaleeta omusekuzo ng'akuba omwana olwamukuba bw'ati yamukuba mugongo yagwa bugu wansi era ne bayita simanyi ebyo ebikiro maama we gye yali naye ebintu bye ne bimugwa nakuba atulaga mu firimu eyo tukyali ku bukulembeze bw'ogunja enyo si sitooli omwana n'akola ki n'agwa n'akola ki n'afa naye olw'okuba nti ayagala kussa kimu n'oyo era omusajja n'asooka awuliriza era yawuliriza ssebo ne bagala ne basima mu kibira eyo ne baziikayo ki omwana kubanga yasiŋŋaana amukuba bw'ati n'ono akuba eŋŋombe amazeyo nnaku 3 kolwa amukuba bw'ati takimanyi n'ono agenda kukola ki obutabalwisa najja navuga mwami tontufaayo biki omusajja ye yali amalidde n'aga bulijjo nkola ki nkugamba naye nakkakano manyi abakyala bagonza nnyo ne basima obunnya bulungi omwana ne bamuteeka mu geeti asikaali ne bamuyitako era ne bamufulumya kuba asikaali ennyumba yali ya geeti n'akola ki n'afuluma n'akola ki ne bagala ne bamusimira eyo mu kibira ne bakola ki ne bamuziika naye maama eno ekyebikiro kye bayita oba ekyebikiro oba biki byani ndowooza kujja kuba kulabikirwa okwo kolwa ate naye ajja akyala ewaka abuuza tuli ku nyiri luno obutassa kimu n'abaki n'ababi solo eno weeva
ayingira mu geeti abuuza asikaali muwala wange akola ki kubanga wali mulundi gwakubiri yali akyaddewo ng'amumanya asikaali n'amugamba ki gyali munda n'amunoonya munda takola kyamulaba naye munda n'amugamba ti naye emmotoka yiseewo ndowooza kirabika balina bagenze ku mpimpi bakola ki bakomawo muwala we nga takola ki tamulabako ne yeekengera jjukira tagambye asikaali nkirabika nti nafunyemu okulabikira oba okw'omwana kwange biki byanyiyaze mulabako naga kikibaga kye nalowoozeza nti ddala omwana wange alabika yafunye ekikyamu sibalwiseeyo nga bakola ki nga n'abazadde bakoma bamubuuza bamwanyiriza bulungi nnyo naye nga laba bamwanyiriza ne bamwanyiriza nga balinga bamwejjako balinga abalina kye bakwekakweka ne bamubuuza n'ababuuza muwala wange aliwa nti alabika ali ku dduuka tumulese wannaffe nga tukola ki tugenda akaana akaali kabalaba nga bakola ki nga bamukuba ne kajja ne kagamba ono nti bakoze eki bamukubye mami yamukubye naye yabadde akoze n'amulaga we yabadde ate n'omusayi gwakoze ki kati omukyala kyava agamba n'abagamba omwana wange akola kyaliwa n'abatabukira kati mu kubatabukira gye bijja bigenda mu maaso biki byani omusajja naye n'agamba nti omuwana yakoze eki bo omukyala ye yali mugumu abakyala bagumu yasigala agaanidde ddala n'agamba nti yamukubye nti mwaliridda wakati poliisi era yagendayo nemuziikola kubanga yagenda akapoliisi posi n'akola ki naye kye baakola kyonna mu byonna nga sibalwisizaawo olw'okuba ono yassa kimu naye bonna baakola ki baabasiba bonna baabasiba okussa ekimu yandibadde yawaayo omukyala nti nno omukyala yakoze eki bayibuli wano etugamba okussa ekimu obutassa kimu n'abo omuntu bw'atejjengako kintu ky'amanyi n'awa obujulirwa ku kintu kye yalaba oba kye yawulira nga kikyamu anaaba azizza omusango. Omukulembeze yogera ekyo kyennyini kyewakoze eki kyewalabye bamupalapase yogera ekyo kyennyini kyewakoze eki kyewalabye bwe bukulembeze buki obutuufu yogera ekyo kyewalabye waayo mukyalawo ekiba kisaanidde ku ekyo kubanga si gwe wakikola muweeyo era senga abadde wange n'aba nga akoze ebyo muwaayo nedda omuwaayo obutassa kimu n'abo muwaayo bulungi kamaffe yeebazibwe tujja kusembayo n'olunyiriri olwo tujja kusembayo n'engero 18:10 lindamu katono tugenze ku okutya abantu kuleeta ekyambika naye buli eyeesiga Mukama anaabanga mirembe eyeesiga abantu kasawo nga weesiga abantu awo tomanyi ky'oba okola ng'oli mukulembeze weesige Mukama y'aba akutuusiza ku ddaala eryo yeesiga abantu. Olunyiriri wano lutugambye bulungi lutugamba okutya abantu kuleeta ekyambika naye buli eyeesiga Mukama anaabanga mirembe. Mu bukulembeze obwo bwe tugamba kasakasa weesiga Katonda ojja kuba mirembe naye kasa weesiga abantu. Somera Yokaana 12:42 olaba abantu abo abeesiga abantu. Yokaana 12:43 tukyali ku bukulembeze bw'omutuukirivu. Yokaana teweesiga nnyo bantu wadde be baakulonda. Olunyiriri lwana 2 nti naye mu bakulu bangi abamukkiriza naye olw'Abafalisaayo tebayatula baleme kugobebwa mu kuŋŋaaniro. Tebayatula si tebayatula nti naye mu bukulu
mu bakulu bangi abamukkiriza naye olw'Abafalisaayo tebaayatula baleme okugobebwa mu kkuŋŋaaniro. Neyongerayo nti kubanga baayagala ekitiibwa ky'abantu okukira ekitiibwa kya Katonda. Yesu n'ayogerera waggulu n'abagamba nti anzikiriza takkiriza nze wabula oli eyantuma. Mukama waffe yeebazibwe. Takkiriza ye naye yakola ki? Abantu abamu baagala ekitiibwa mu bantu. Foto okuwa ekitiibwa Katonda eyabawa. Kati kansomeko ne mu version eno. Waliwo abantu bangi, era waliwo bangi ne mu bakulembeze b'Abayudaaya abaamukkiriza naye olw'okutya Abafalisaayo tebaamwatula baleme okugobebwa mu kkuŋŋaaniro kubanga baayagala ekitiibwa ekibaweebwa abantu okusinga ekitiibwa ekya Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Ng'omukulembeze benderayo ebeere ng'eri waggulu ng'ogulumiza ani? Togulumiza abantu kubanga baakuwa obululu. Kati tujja okulaba nga abantu batandika okukola eby'ekigwengeregwengere kubanga baagala obululu. Kati banaalabira ku kintu oli mukulembeze. Waliwo omubaka omu mama Kindi yatugamba okulaba amawulire. Waliwo omubaka omu bamuyita Ssemujju. Naye omubaka Ssemujju oyo yansesaako ekintu kimu era si kunsesa wabula ayogera ekintu eky'amazima. Yagamba mbu bino bye baatwala simanyi ngende mu bbaala nnyo omwenge simanyi bikibajja kunnonda obululu. Nyambala ebizinazina nkole ki simanyi ngende nziika abafunja emiyembe nabo biki byanyi nga tulya abantu ebyo bakolakola ebyo. Yagamba Ssemujju nti nze kampeeni zange ziggwako nga nsibye ttayi bulungi nga nyambadde kooti ng'engatto yange kubye eddagala paka kuggwa. Temujja kunkozesa bintuntu ebyo kati n'afaanana ntya nammwe ate bengenda okukiikirira. Kikyagezaako kutegeeza si kwefuula w'amaanyi nnyo naye ayagala alage ekizampu kize ndi mukulembeze ntuula mu paaliyamenti era ngenda okukola ki okubakiikirira. Yagamba mbuuze kampeeni ziggwako nga nsibye ttayi ng'engatto yange ngikubye eddagala ng'essuuti etukula. Sijja kukola bino bye mwagala nkole kubanga mwagala kukola ki? Akatogo si kalya si kabi naye okugamba okukalya ng'okola ebintuntu byonna byonna eby'ekigwengeregwengere. Yagaana okukola ki okubikola. Omukulembeze eyo mbajja nipa kyakulabirako bendera ebeere ng'eri waggulu eyaani eya Katonda. Totya abantu kubanga be bagenda okuwa obululu. Era ojja kuba kyatera baleme okukola ki? Okubukuwa. Engero za Sulemaani wano zituyigiriza. Jangu oddemu osome statement ezo bbiri. Yokaana essuula ey'E12 olunyiriri olw'42 n'olw'43. Yokaana Tetutya abantu tutye Katonda. Yokaana Yennyabo essuula ya 12 olunyiriri 42 na 43. nti naye mu bakulu bangi abamukkiriza Kandi bakudobooza. nti naye olw'Abafalisaayo tebaayatula nti baleme okugobebwa mu kkuŋŋaaniro. Nti kubanga baayagala ekitiibwa ky'abantu okukira ekitiibwa kya Katonda. Naye weekomera awo. Baayagala ekitiibwa ky'abantu okusinga ekitiibwa kyani? Kya Katonda. Owooluganda ogwawa. Kati nno kino kindeetera n'abamu n'ayagala ekitiibwa okubeera ng'akyabantu okusinga Katonda. Yamugamba Mukama waffe yeebazibwe mu takisi n'asooka asiriikirira. Bya Mukama waffe yeebazibwe bibeera eri mu kkanisa. Mukama waffe yeebazibwe aweebwe ekitiibwa. Yeebazibwe Yesu. Otya bano b'obeera nabo olw'empisa zo ze mubeera nazo nabo baleme kumanya nti bulijjo olina muloko. Mukama waffe yeebazibwe. Oli mugalaji okuba sipaana. Mukama waffe yeebazibwe. Beera mulokole wano naye gy'obeera obeere mu ki? Totya abantu bali obatyako ki? Bwe naagenda eri era kambeere mukyala Kiyingi akera nnyo gamba yakuba abantu Yesu mu maaso n'asigala ng'abalaga bw'agenda muzikiti tasiba kakaaya. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'agenda muzikiti takola ki?
abakuba Yesu yagamba nga bamuleetera nga ali wano oyinza obutamanya mukyala Kinjono tumwanye ekyokulabirako mukadde ali mu kkanisa munene naye yakugamba nti baalinga baleetanga bajeti z'embaga zaabwe kubanga bazikola ku Sande bannaffe bali besobola kwatula era mubamanyi bulungi abakola ku Sande embaga yagamba nga sijja kubaayo lwaki era olwaffe lwemwagala okukolerako embaga muteeke ku Lwokutaano lwaki muteeka ku Lwokutaano kuba abantu Yesu mu maaso Mukama waffe yeebazibwe era yeebazibwe bw'abeera ng'oli wabweru w'ekkanisa yeebazibwe bw'abeera ng'oli mu kkanisa yeebazibwe Abafalisaayo baatya abantu okusinga ani w'Oluganda Katonda omutya ng'oli mu kkanisa oba yonna gy'obeera Katonda y'omu ali mu kisenge kyekyo kukyanda kyo weebaseeko ne mukyalawo era y'abeera Katonda y'omu ng'ali mu ddiini byonna byonna byokola mu kisenge era bikolenga mu bwa Katonda Mukama waffe yeebazibwe terigamba mundaba ndi weekusifu wano kambikole nga bwe njagala ndi mu kisenge ne mukyala wange naye mba mubikola musooke musabe n'okusaba mubikole mu bwa Katonda musooke musabe nga mugenda kubikola Mukama waffe yeebazibwe temutya abantu mukyani Mukama abeere nammwe